Badia twegendereze emikwano n'abantu betugamba ebizibu byaffe. Olwali olwo nga nzija ku kibuga bwe najja ku Kampala ng'omuntu wa bulijjo bwe napangisa nga nfuna mikwano tufuna kakoosi awo abakazi b'oku mizigo nga ye mubamanyi. Sijja kulisaayo nnyo ng'ekiseera kituuka nga nfuna ebizibu. Bwe nafuna ebizibu mu mikwano gino nga nnondamu omu nga ngamba ebizibu byange bino kangambeko ku gundi yalabika okubaamu n'ensa n'okukuuma ebyama. Munnange nga neesiga gundi oyo nga mugamba bizibu byange. Omwana yakubagana amatako ng'ayita ku mmotoka y'Omugaga nadduka napaala nadda eno nadda eri banange tukoze tutya tusaze magezi ki we neetaaga ssente nampeerawo ne ngamba wamma nfunye omukwano. Olwali olwo nze mmanyi nfunye omukwano anjagala nnyo ansuuta embeera ndetedde munnange ate oli otya ebizibu bikuyisa bitya tukoze tutya okiyiseemu otya nga mmanya mukama munnange eddunda mpadde omukwano ku Kampala ataba omukyalo andivuddeyo ddi okujja okumbeera okuntasa mu bizibu. Munnange nga neeyongeramu gamba byama buli ku makya nga ankeera buli kiro buli ddakiika birambuuza progressi y'ebintu bye ndiko nga nange mweyabiza nga mugamba byonna naye nga ye talina nnyo byaŋŋamba biri awo kujjako okunkanfatinga n'okundaga nti ekyo tujja kimaliza tujja kisobola tukole bwe tuti tusabe. Munnange akaseera nga kayita akaseera mu kuyita ngenda otandika okuwulira omwana muwala ng'atandise okunkozesa nga example. Muba mumbozaawo n'abantu ng'emboozi yange gyaleetanga example tayogera mannya naye nga nkozesa nga example ne ngamba tuliko ki. We mubuuzako ngamba ate bategedde just abantu abamu beetaaga bayige wakola omusango nga asaba nga nze actually nga balala basobola naye nga nze nkyasobola okumugambako nti yadde nnyoyo yadde ki bannange nga sikyasobolerako ddala yadde okuwabula omwana omuwala. Munnange nga newakola omusango nze soogera nga wembaako kyenjogera gamba gototabula mu bantu bonna tewandiyogedde. Bannange nga neezinga nga masikini ku kkuba akubiddwa enkuba naye ngenza okulaba ekintu kino kinnyiga sikyayogera sikyateesa anvuma nga bw'ayagala n'ensirika kwe kusalawo olunaku olwaleero nveeyo ebizibu byange mbigamba abantu bonna omuwala ono abeere nga takyalina kyanneekwasizaako mbeere nga nsobola okuwabula yadde okumukuba nga akoze omusango ku kyalo. Munnange ebizibu byange bye bino ensi yonna mubimanye. Lwali olwo nga ntambula ku kkubo ng'emmotoka ensibirako emmotoka yali ngagga nga kabeduuzi zino bamikwano nga ntandika bulamu bwa ssente. Bebi nalya ssente nempulira nga yes mukama yanukudde essaala zange zino ze bagamba omuntu zaasaaba ebbanga eddene. Kakati munnange ng'ekiseera kiyita ngenda okulaba kino ekintu kya family planning kisusse naye ate nga tenze okusinziira ku musajja byandaze nga ntandise okifiiringa muli nti kati nze njagala muzaalira mpambe security ebeewo nga ye mwana ngamba omusajja naye nze nkooye ebintu bya family planning sigenda kudda ku family planning nga nkala amaaso. Omusajja ngamba Racheal okalira bwerera amaaso togenda kuzaala mwana nga mugamba naye lwaki tonzikiriza kuzaala mwana tuyina ssente sobola n'okulabira abaana 20 nga bali mu maka muno ne babeera mu bulamu obulungi lwaki toyagala nkuzaalire tonjagala oba naye nga ngamba nkwagala naye nina ensonga zange lwaki saagala ozaale kati tujja zaala naye si kati bamugumiikiriza nze nga mbiteekamu entondo gayi nga ndaga kye bayita entondo gayi ng'atandika okunyiiga buli lwe mugamba ku bintu by'okuzaala gayi nga yeefula takyadda waka gayi nentandika kubanga nzaamunoonya. Bannange kye nakola ne ngamba gayi nzize ku mpiso nsobole okuzaala embeera ennungi kati nga mpita mukwano gwange nga naye munnange jangu tulabe nga mugamba munnange nno omusajja enswera egudde mu kyayi wange tuli ku ki munnange nga gayi nga natuuka munnange
nga mugamba omusajja tayagala tuzaale mukwano gwange ow'okumuziga eri nga mugamba munange ekizibu kye nnina omusajja tayagala nzaale kyokka nga ate njagala kuzaala nga ngamba Racheal tofaayo tugenda kusala ki amagezi nzikakkana kakati munange lumu nga mikwano gy'omusajja gikyali ewaka kati bwe gyakyali ewaka nga batandika kukubamu awo ngeri ya lwali ng'ogeze olinga ali olubuto bannange biki nga bagamba siri lubuto erabika mmere munange na mirembe te naye munange otoni lwaki tomuzaalira omusajja nga yeesunza omwana omusajja nga wetubeera naye agamba bannaye simanyi ddi mukyala wange lwalifuna lubuto nja kumuwa ensi n'eggulu mikwano omanyi kyekitegeeza ekyo natunula ebiriroliro ze wemba negaya ngamba tayagala tuzaale abate mikwano gye gingamba wabeera eri yesu nga ddi lwe ndifuna omwana